gambo bavandimwe bavandimwe ye chifu mutuka ewakulu ne ne bwine ye nachikwata achikwata ko abavandimwe waulira kuntara hamwe aa ejo kubanga obitegera byo nabyonna otegere kikike bategeza bwagamba bavandimwe ntara hamwe yaliwo biche byava mu ntara hamwe omwo tuli Rwanda tuli mu Rwanda mu ndombo wetu kibwetu yali meeting tuje aa kali kabinja bwe kati noja kubotegera biche bikakwatako ogashumba byaliko oja kubitegera chechiri munda chechali munda mu bye Rwanda kabinja kabavubuka bwe kati kumuleme gwa kabaka kigeri owe Rwanda yali omusajja owamanye nnyo nga abasajja abeti kisebisa gazinge ente zili abeti sebati but ente liku sawo ente tadida kutaka kigeri nga oteka obwoti omutwe bisagazi bili kuli ente nega nekola Neva, kakati ono gashumba kyasi kakimanyi amanyi kyakoleza wana amanyi kyaleta dindi liranja bikuletera ngenda kubikusogolera kuva ku epaka ku zedi byona sina kende kayo tyekyali kigatira mama vandi Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe patulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere tukira tino ensonga zile zobuwangwa zitayatiwa mune munafe annamalere Nabalere nono mwami yebuzibwa kwa kunsonga z'obuwangwa nennono eranga asangibwa bukunja si kuchazi aina ekikusumbwa we nawe na mu nsonga ez'obuwangwa era nechagala okwatenga webuza kuchikwatagana ku nsonga z'obuwangwa obizobuwangwa zonazo na kulota lota kukola biki byonna byonna kasazironga zichigwa mu nsonga z'obuwangwa namalere asangibwa bukunja si kuchazi osokwatenga mutukirira Kuliwe tunabela nga kusonga zobu wangwa wano ne Simon Peter saba kati tunja kwata tamula mune mnafe wa namalire tunja kwata tuluwa mune mnafe namalire asangi kwa epukunja si kuchiazi Awatula wa kumukutu kwa Uganda Byogere ona kuruwa lero che tugendo kwata ko tugenda kwata kucheba ita njogira zinira zitambulira kubigambe ebimu banji nebebuza kino kyavaawa otugande kuchifuba mutuku ne echikira ku mbaga ya majanja nenda la nyingi I'm interested okuli la majanja ono yali atya mu bulamu bwa bulijjo era yaliyo obate yaliyo majanja embaga ya majanja yali mbaga ya kabaka no musajja gwe bayita majanja ke yali ko nti wali wo mukazi wabula omusajja no musajja yali mbaga ya basajja na basajja musajja versus musajja kabaka mutesa andi majanja kabaka ate ba kubambaga ne majanja Musajja no musajja. Na yene mbaga yali ya mukago. Yali mbaga ya mukago. Lunaku lucha lumu. Kabaka Mutesa atambulako. Manyi kabaka kuvadampisha ya fwa no mubanda. Bali nno wano mu bukoto. Wano wenyewe. Wano bukoto wetuli. Omanyi kabaka go yabanga akole bwake mikole jina mfula kabaka. Ye sanga mu bintu ebyenjawulo. Ng'okukula teyakuliranga mu lubiri. Yakuliranga mu bakopi mu babi basaba sajja igempisa n'abantu bwe babeera bakati ne majanja yali notukiriza ebikole ejimu n'obuwangu obumu obumufuula kabaka omutuufu bwato yaweebwa omusajja kajubi kajubi ono yayamba kabaka okubanga bagenda okuyigga bayigga empeewo webityo webityo era wano kyekyali ekibira kyabwe bwe baayiggiranga bwe bati ne bagenda wali kabira kantu kirabu n'otambula n'ogenda paka Naguru bwoto n'ogenda paka weyagenderanga paka kamulye wa kivumagana waliwo mukwano gwe bamutanga kivumagana ebuko kamuli yao omusajja wa amaanyi nnyo kamuli kireka kamuli kireka kati nga ayigana agenda pake wa kivumagana wano wetuli wano wetuli nga waliwo obukubo bwabanga butono gwe bati obuwenda obuwenda nga bayita mumpenda sho paka wa kivumagana yali omusajja wa kivuma bwati omukwano gwa kabaka nga beya gala nnyo era bwe batanga ensolo nga bayite kakati kaali kalombolombo nti kabaka ayigga kabaka Tuli kabaka Mutesa asooka owa makumi asa gwe twogerako musajja yaine emyaka emeka gwe twogerako wulira mubakona omusajja yaine emyaka emeka ekyo kyo kubanga bw'otandika okutunuulira bw'obala oluse lw'abakabaka okuva ku kintu n'obala kintu kywannabaka kimera tembo kigala kiyimba kayimana kibinge mulondo gyemba suuna asooka sekamanya kimbugwe katereka mutebya asooka Juko kayemba tebandeke ndawula kagulu tebuchwereke chukulu e mawanda mwanga asoka liwa biri mba 3 na mugala teka ko shabagu wa 20 mwa 5 teka ka ujunju teka ko semako kilo uyu wa biri mu musanvu teka ko kamanyu wa biri mu 8 suno woku biri yali wa biri mu 9 kati wa 20 gwe twogera ko Yesu ni Mutesa asoka yaita abaminsani okujja
nga tubaze okuba ku kintu nga wemba kuleetedde nga amakumenyera paka kati tuli kwani tuli kumuteesa oyo kati asooka embaga eyo yali amakeke bayiga bagenze wakifumagani baba batambudde bali mukyaggwe muno bakulukuse wano wano wetwali wano kati wano kyaddondo basala badda mukyaggwe ebukerere kuyigga nsolo mukuyigga kabaka akati kagenda kamufumita okuguluma ekyo musayi guyiika kabaka alina majanja we mukwano gwenfanfe batuuka ekyaggwe akati kamufumise majanja talunya omusayi gwa kabaka bwanuuna omusayi gwa kabaka Muteesa amulaba agamba onuunya omusayi nti ye ate ogugo guba mubi akomawonakusala bwekati nomusayi ne gutonya nga tolina lwakisimusiimu bambi ekye yakola majanja akoga omusayi gwa mukamawe gwabbaffe empologoma kukebebwaffe emmenku ekifunikwa kyennono natatungirwa olwali okugunuuna amawulire n'agazaayo wanyina gwolyoka mama woyo bamuyitanga gwolyoka so nomuganzi lwazza ge baziba ne babulamu wali ekizibu gwokimanyi nti muganzi lwazza lyali linnya lya muntu maama mulala muganda wa Muteesa muganda mama muganzi lwazza si ye maama wa Muteesa yali maama w'omuto maama wa Muteesa omutuufu gwolyoka yagenda na Zanzibar n'azaala yeero omulangira n'afuuka kabaka Zanzibar ebyedda omukyalo oyo agendayo atya agenda musultaani we Zanzibar Ahmed Said anti byebyo abasajja bano bwe baleeta ebintu ebyamagero ebirungi ku mulembe gwa Ssuuna ow'29 kabaka Ssuuna yasiima nnyo n'asanyuka n'agamba mwebale yemba weeki mba weeki bannange nze kyala kye kigwolyoka kyali kikazi nga kinyirira bwekiti takitonedde abasajja kabaka waabwe yasiima kabaka we Zanzibar yasiima nono n'asiima n'agamba nange kankuwolabe abakulu bwe tuli ebirungi manyi bagamba abakulu balya bulungi yalya n'olusu naye n'atwala era n'amuzaalamu omwana eyazaala wano omulangira n'afuuka kabaka Muteesa neeri n'agenda Zanzibar n'akola kitujja tuukawo otegeere nti obwakabaka bwaffe tulina ne kabaka e Zanzibar ekyo jja kukitegeera abaana abali tebakimanyi kakati oli bwe yagenda gwolyoka maama we bwe yagenda ne baleeta mutoowe gwe baatuuma muganzi lwazza bamuleetera Muteesa akuza abaana mukulu we bwe yaleseewo nga mu baana abo mwemulyani mwemuli Muteesa mwemuli Muteesa asooka n'abaana abalala bayitirivu nnyo kwe kwali nono Nuukya abasinga Mbogo gwetomanyi nti Nuukya abasinga Mbogo baana mwana wa Muteesa owebitandikira nja kunyumiza paka ku ndagaano y'omunsi eyaliwo mu 1809 eyajjawawo abasiraamu okubanga bo tebakyajjako nkofiira talabuusi nga bakola ki nga babuuza kabaka n'akalombolombo nti engeri gye tukubwa ekkenga tetukyasobola kufuuka ki kulya kwa kabaka tebakuba ekkenga ayiwa omusaayi yenna tafuuka ani kabaka awe entalo z'eddiini zijja zitya ani yazipanga byajja bitya byonna tujja kuba tubinyumiza abantu leero oŋŋambye embaga y'amajanja tukomye nga amaze okunuuna omusaayi bwe yakomawo kabaka n'anyumiza maama ngenda kujjako mulama kato waliwo wetubadde tudde Zanzibarye yasigalirayo ddala yasigalayo n'azaala n'omwana ne bakola bano n'olukwe Muteesa agamba n'asindika n'agamba bannange ntumaani leero n'ayita akasajja bakayitanga Kyoziira Kyoziira n'amugamba Kyoziira nkutuma Kyoziira yali musajja nga muziba naye nga mukambwe muziba yatya abaziba nakugamba abaziba nakugamba abaziba limu ku ggwanga egyali wano nga lituli balira mu Buganda kati bali Tanzania ewuuno musajja waako atakabimutandayosebo ziri mutanzaniabayamba ku Muteesa ne bamusenza abasiba babanga waffe wano era nga abasinga beddiranga Mbogo gye bayitanga ey'amagembe
Niwa watu wale Tanzania. Eh. Mukabya jawo mukusala nsi. Sibama petition babagabanya munsi. Ne baba salire eri. Ngabola bana abakerewe baba salire eri. Abamu ne bada ke Tanzania, abamu ne bada ke Rwanda. Nabahororo. Abahororo si bada Rwanda. Eh gati amawanga nikagera ngagakola ki. Tobola baba ko nogashumbo no baye abaye abasemanya abavandi mu baye arowoza. Mubanga bakwasangi banga basali nsingo liye. Kitegezo limu na Uganda. Okole kango nonya nsimbi gambo babu bukuruma bakushoti. Echukuru siku forminga wo gwanga echukuru tejiri chenkugambye nti chintu ekibaho tufune solution yacho nga solution yetekedwa ne abantu bali tangira linga solution nga ateyongera kutabula pakati mwe cho tongera kuteka wombe la kutaka no bakutabula erogera kwa Rwanda kanso simanyani kanso kuba na Rwanda katate basubusa atene bali abeli bakoze eki kubanga boba amanya nti pwafuka gwanga kubanga to inange jo bagamba mbo bagobo bazima kule kango sala nensi oddemu mutereze oddeyo solo muzewa e Rwanda nebo batomuzayo kati bye bichi byobotesa e abajja mwata no mumwenda ngakabaka kigeri bamaze okubanga baluwana gana hawo abajje no revolution inge tandise awo notegera nti abo bajja ngira abantu abalabu nebo bajja nti e waliwo obuzibu katuduke twekwe ko butali musango kati abo nzidandikiriza babeke neje bakola ki nede banga den okubata no mumwenda paka kati wachi wabadde ubigambo bitingana bilyawo byamana Ostegi kakati abo bambi abali muno be bali abamuko baddayo ko nga rijema ddayo bali omukube mundu nga nababa tusi basobola okola ki kakati wande ekikulu kutereza wabenga tutuinango tribalism tetwagala mawanga nti atokuta olwa mawanga kuba mabi oyo Cyprian Ntaramira gwe twogeddeko eyafa ne juve vyonera byalimana bafa bakubanga ebyo kakati botaniko okuleeta ebyo oba oleeta ki gwe bwoba obabunga bukuluma tuula butuuzo ogambe kakati nkoze nti so si kugamba kantekawo nti babandi mwe wanungire bweti nakutukola association gavument etuwe sente tebirimu makulu tebirimu makulu eyo si egundi singa kati abaganda kokimanyi nti wali wakugamba nti nze ndi muganda wange ekyo nze gwolaba wano ndi muganda ddire nze gwolaba wano ndi muganda owennono eyaliwo ngaennono yaffe ekola ki etandikibwawo Nze ni Muganda kaswa. Lwasi bote bakola mwobu kukuru. Abaganda kwasa basangibwa kyaggwe. Abaganda nakabala basangibwa gundi busiro. Nebesalako. Kubanga bategera tebirinaki. Fenna tuli ekyo kyekyo kyekimu. Katadda mukukuza abaganda. Bojja noyingira mu Buganda kati oba wafuuka mu. Manyi Buganda ye yawuka n'ate ku Uganda. Bw'oyingira mu Buganda oba okusa Buganda. Nti najja nabigere ebyange nfuusa Omuganda. Full stop. Omuganda waliwo olugero olukugamba nti ekiriyombya abaziba. Kuli bakusosola nfunzi. Eye nyindo. Babi nange nyinde nene. Kakati ngo naba yombi abagambe koti gwe nyinde iyo si yaffe yawa. Lutalu. Nakugamba sebo. Nze ndi mulala. Ndi wawano. Ongobera wa. Buganda yaniriza. So kakati ebyo byonna byonna ebyo. Tusalenga amagezi amatuufu agateekeddwa okubanga ge gasaanidde. Bwe tunaasigala bwa Afrika bwebanga erwana kulabanga etuukiriza agenda yaayo mu myaka egy'abiri nkaaga mu esatu. Tujiyambyeko tutya tulina kutandikira wano ebyongo ebyabagasumba nitusooka tubirwanyisa ne bigenda kibi kigwana wala ebiryo byaffe temubiramu temwekulula mu biryo byaffe towulagamba nti abaye mugire naye bwe mba muwalula toyisa ki mu kiryo kyaffe toyisa mu biryo byaffe kukola ki kutaganjula tuddayo ku mbaga y'amajanja nga bagenze okuyiga katika maze okufumita ni majanja gavumise kabaka majanja anunye omusaayi Kabaka akoma wabulira nyina gw'olyoka nti majanja anunye omusaayi gwange kwa maama akoze atya kinene ekyo kinene tekika kyakusaaga olwo musi omukago
olomuso omukago omukago omujukira ndoze bisere byabanga gwamanyi ngo tutamu no omukago ne mujira mwanyi ngatamu oyo ne mujira ne mujira ne muri no bango ido musayigoli ne mufuka abo luganda gwe muti icyo cyakorebwa nyo naba abamu abanagwanda we ngasumba bayogira ko twata nabo omukago twata nabo omukago emikago yali gicyari mu myaka ya 5 baba vandi Bavandi mu kigambo cya Rwanda kitegezwa kwa Seruganda cyo kirungi meaning yacyo ntuko naye naye amakuru gacyo ziri nka kora za abamerika na bazungu akuwe kindunga kora gakirungi nenga kirimo iki biye mabiga bavandi mu kigambo kirungi kwa Seruganda naye kiriye mabiga kitekaho kwa Seruganda gashawura yagura kabonero ka kwaura mu mawanga irasimanye police iri nga kisinga bamubira kuba kwaura mu mawanga teri kwaura mawanga kushinga Nze ndaba president wano ayombera bana abagamba nti abaganda ngabaganda. Nze kakati kwa lwaki tomubaka. Bamubake. Bamubake bamubuze bigende lwabyo byebiriwa. Future plan, future prospects of this. Kwa values ze zino we zachi. Azina kutereza abadde kwa bali bulaya aba. Bana abali bulaya abadaganga yagenda baya. Tebiri nebyo byabantu ye kakati nze bambadde wo ntya. So bwe tubanga tweyiya tuve mu bana imwe ebyo. Enesheri mwa abantu abageza abatusinga abategeera ebintu. Komuntu asobola okujja n'analyzing ensonga n'agiteekaawo solution y'ekintu yeeri watufunenga solution entuufu tuve mu ebyo ebyokwagala okwekkusa n'okwevaako ng'omu bye bireese obuzibu mulimu ebigambo byenjagala biveemu oyo waffe mulimu ebigambo ebyo oyo waffe nze mbiwulira nnyo eyo gye mpita ogenda ku poliisi eyo bagamba mumuleke oyo waffe Kati ate wano mulimu aba mulimu n'abatali obuntu ng'obwo tebulina makulu abantu kabali tegeera nti Uganda erina omuntu ogu ensi weeriddamu okuteriwo teri muntu ono munalwanda teri muntu ono muganda omuganda weisengaomunankolo omukiga weisenga obuba fenna tubeere nga tuli ekintu kitya kimu ne bule mubeeraawo bino babipanga bupanzi mwegwigira bwoti tabuka kati waliwo ekiri eyo bukitale paagiwulirako ejja ojja kugiwulira bunyolo baloopa kwini wa bungereza ne kabaka wa buganda babaddiza ebya nebegase wamu n'abe wamwene egunda kapitaani beka kimezeeno babanyala then nja kubawa history wa mu babanyala mujja mutya mwavawa nze babuulira bubuulizi abakoochi otalwaka mayiga ndio abakoochi banyuma olwo abakoochi baleta kaba katikkira ekikumi obekooti yagisitula kati ebintu biri wano ebinyuma kakati majanja tuba tuli ku majanja anti ogira nozijja kati ntebangekugira nekutabuka sugushoti embaga mama we gwoli okamugamba mwana wange tegeke embaga makeke ogwo mukago tugutegeke abantu bategeere mu butongole nti gwe mukopi asoose okola ne kabaka omukago kubanga si kyangu mama amugamba agamba majanja majanja atuka bamuyita abaddeyo bonna kolo na mama majanja wunu wunu majanja akombi omusayi gwange kidogo basena omukago asena omukago era majanja naba mbyafayo nga yasokera dala okuto omukago ne kabaka tekyabanga kyangu mboto omukago ne kabaka ogende mu luli olulangira tekyabanga So, Naye adosa omukago tekikufuula kubanga osobola okulya engoma bali babaganda babikolanga nti abalangira bamujaguza abali mu layini be banaalyanga engoma singa bamujaguza baba bafanga baggwawo nga tewali aba kanabba bajja kujja okitegeera kanabba kanabba omuli w'obuganda singa buba buzaaye kyekiri ebungereza tulina kugamba nti omulangira ono gwasala ono talya ono gwamalufuna aba addawo bwe bityo kitegeeza era ne mubungereza buli omu mu layini olwalya nakuba bateekawo space nti ono singa afa kuba nabo bateekawo ebbanga kati gwetebereza okuba 1953 ono n'abakyala agenda ali okwo kati n'abaana bazadde abamu abandi badde bali ngoma bagenda nakufuuba nga tannabamu kakitegeeza bateeka ebintu byabwe ngeri olaba byebimu n'ebiriwo nakugamba obugunjufu bwava wano obugunjufu wano obugunjufu buganda ne bw'olitambula ensi eno okusinziira ku byawandiikibwa ebyenjawulo munnange kati maama agamba Mutesa kati abo bantegesewo abantu ne tubabuulira nti osa omukago siri akwekeka
nga mawulire gatandika okubuna umanyi kabaka yabanga ku bulikyalo nga alinako matali siwe na mawulire kakalamu wekoso banange mwenambategeeza nti nno olunaku olw'omukaaga waliwo embaga makeke kabaka Mutesa agenda kubanga ato omukago mu butongole n'omusajja majanja omukopi waabwe kale nno banange basaba ne banyabo muyitiddwa mubeewo ku mukolo nebajja nebajja abantu baleeta ebirabo baleeta ebi owembugu naleeta owenswa naleeta buli kimu owebyennyanja naleeta babesese abantu baali walinga bayitirivu omwenge ne baleeta ebita abantu kabanywe naye nga ki yassa omukago nekabakira bwe baleeta abantu baali bangi kwegamba kyali olubiri ne lukola bit ne lujjula n'ebirabo kubanga kyali tekibangawo abakopi lwaki abantu baali bangi nti abakopi tiimu bakopi omanyi mu nsi eno zekankubuulire abantu ababe abayinike ba anarchists be baba abangi eva be baba abangi era bo kye bakkiririzaamu nti kino kyebagenda nakyo ti Jeff Kennedy ku America okukutta abayinike bano bagamba okozebwa oti ajja kutta oba oyagala obatako abayinike bangi basalawo tolaba nti tulina amagye ne tanka na biki naye nabo bamanyi nti bano abantu babula bali abantu baba bazibu baba babula bo tebaliiko ekyo kati abayinike bajja bangi abakopi kubanga mukopi munnaabwe yali afuusa omulangi eva ku bino kati omuntu munno ne bakugamba afunye ekirungi ate n'onyiika abaayagaliza bannaabwe ne bajja omukolo ne guba gw'amaanyi abakopi ne bajjula olubiri lwonna olubiri ne lukwata omuliro ebbugumu eribeera omwo engoma keesindogome engoma kazitujje ekyali wali baalya baanywa baanyumirwa awo wewava enjogere egamba nti kye nalaba omuntu eyabadde ku mukolo wali bakira yeyali ku mbaga ya oli ku mukutu gwa Uganda byogere tewali nti tebaale taguni ne bawasa nti kabaka Daudi cwanga bwe yakuba enkanamu ya Irene Drusilla Namaganda yafuukira ddala okubeerera omukyala yasookera ddala okubeera n'abagereka ekitiibwa kwe kyavo nti n'abagereka kuva edda nedda nga mukyala wa kabaka taba n'abagereka awo ekigambo n'abagereka kyenjagala tujje tunaba tukomyewo kitegeereko okwosi kyo lwaki bakituma n'abagereka naye nga bakijjamu bujja mabegamu waliwo kabaka omu ow'ekumi n'omu yalina mukazi bamuyitanga Ssekamaanyi yalina mukazi bamuyitanga Nnabuuso n'abagereka kakati okuva edda nedda ku nnambi nnambi nantutulu buli muka kabaka yayitibwanga nnambi ekitiibwa ekyo ne kijja nga kitambula ngaayitibwa nnambi nekitambula kakati bwe kyatuuka wano ku Daudi Chwa bw'amala okwegomba Irene Drusilla Namaganda amawulire gagenda okunfunika ng'ate muwala wa Leviland Yonasan Kayizi Leviland n'agamba nze muwala wange temujja mutuuma amannya ga mwago simanya kaddulubaale jjukira kaddulubaale kyekitiibwa ekyali ekyenkomeredde nga tuvudde ku nnambi mukakabaka bamuwa erinnya nti kaddulubaale kyekitiibwa ekyekomeredde ekyawaggulu yennambi kaddulubaale nti tayito nti yenna abagereka mukakabaka alina ngayitibwa kaddulubaale Yonasan Kayizi n'agamba basajja amabuulire nze ndi Leviland mulamba omwana owange okumutuma erinnya eriko ekigambo lubaale ntayi sijja kumubawa obo tukoze tutya kwe kuddayo Nnabuuso ne bamuggyako erinnya lya n'abagereka baba babute ne baliza ku Irene Drusilla namutuma n'abagereka bajjewo ekyakaddulubaale yawo ekyava nakati okubanga kikola ki wekiri era tereza obuganda n'abagereka siye maama wa buganda babeeraawo maama wa buganda n'abagereka maama wa buganda maama wa buganda n'abagereka naye mukyala azaaliddwa mukabbaffe enkologoma muzaana naye taba maama wa buganda kubanga naye azaaliddwa buzaalibwa ngaba maama abalala bakola ki bazaalibwa maama wa buganda yaani tunoonye maama wa buganda yaani nabagamba maama biikira maliyo omubereberye tazibwangako nnyina mulala yoyo maama yekka oba yafa mu bukatuli kitugamba nti maama maliya yoyo maliyamu yabanga ye maama wa nabbi muhammad nabbi isa oba yesu yoyo takyuka kitegeeza oli ye maama omubereberye mufenna mwe twakola ki buganda maama waffe yaaliwa taata wa buganda yaliwa yekintu abaana bamanyiiyo mugendayo okwo mu nju ya kitammwe oba temwamuzimbira nyumba empewo emuttira bweru
Olaba omuntu buba butono bwe buti. Butu ino okutunulirako. Okay. Temujja kutugana nga mulangira fenga abaganda fenga. Abakulaba ku mukutu gwa Uganda byogere. Embozi ya lere badde ya kisajja kikulu. Ya kubatenga oteka mu bwongo bwongo okutegeera. Saba ka Simon Peter. Ine bintu bingi tugenda okusigala nga tukwatako. Era abagezaako kwata amugoberera embozi ye mutegeera kikyali. Abasigala basinga batubuuza emyaka emeka. Gye bujje tujja kitegeera. Ayina business. Yona joli usoku watenga WhatsApp nga bango kuba ku namba eri ku screen yao. Usoku watenga otukubira ne tumanya itizo kwata tukwasaganya mugiri ya mbobe indala. Ine bintu bingi twagala tujje tunawa tukomyeo. Ne njogere indala ya chipo mbamutuku twagala ojimanyako. Ne bidala. Kali, nze kakalamu de ansa, koze ne makona ku kamera. Simon Peter, saba kachigwe mbadena ye. Uwe saidi ye yobu wangwa, ne bintu evi kuatagana kukowe elio. Tukia kumera anga wona ye. Ata kumina mpeda kukumi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.